mwogere mwuri afa nga bwe mwajja wano. Omukazi ategerekese nga mama Rema yadduse ku poliisi we badde zo kumukwata oluvannyuma lw'okumuteebereza nga abadde akozesa abaana bato emirimu egy'amaanyi mu woteeri ye esangibwa ku luguudo lwa Lubaga mu Kampala. Kaakati ne mubuuza mama Rema akaana kano bazze batya. Mama Rema nannyinnyonnyola bano engeri gy'alina ki ekisa ekingi n'angamba kababeere nkonze kale. Abaana bano bakulembedde mu poliisi ne bagitwala w'abadde asula. Ayitoli jangu olabe eno motoka si ewaffe eno si ewaffe kwegana olabira ddalanga bategeerayo gye baba. Abaana bano ababiri kubaddeko emyaka 11 kw'ossa n'emyaka 12 bategeeza nti bavaluka ya mu disitulikiti y'e Kalungu ne bajja e Kampala oluvannyuma lwa jjajja abo okubalekawo. Naye bateeka wa Mama Rema nga yambibwako munne gwe bakola naye omulimu gw'okutunda emmere bagamba nti bakwatibwa ekiseera abaana bano nga Nalongo bwannyonnyodde poliisi. Musanvu nava mu buliri atayozeza ssowaani bw'otagambye ko nti ntwalire ekikopo kya chayi wali kukankalaana bw'otomanyi. Wabula takomye kwekyo ategeeza nti ekyamuviiriddeko okugoba abaana bano kwe kuba nti babadde tebakyalina mpisa. Aboogedde lwaki bo tebabatwale? Abaana balema abantu nga batono. Ne bw'abawuwo ne bw'abawuwo akuwo. Ne bw'abawuwo okulabirira n'agenda. Olaba zino engwe zino niigenda zino Fiona yazikola bulijjo. Engwe bakakyawo. Naye nga Fiona. Ogenda kuwandiika bwandi siteetimenti kuba kati ogambye poliisi. Abaana bano. Naye nga ne nnyina yabazaala yabaamulema ne kitaawe yabalemwa. Abasajja baleka abakazi mayumba n'afumbirwa omukazi abaana tabasobola n'abasuulira mulamu we ne mulamu we bamulemya bagambako badduse awaka. Lwaki tabeesonyiwa? Ibrahim Bwega yakusakidde gulle lino ku Rabukede TV.